video eno njikoze kwanukula sajja wange Palaso. Mkulu Palaso tukulabira nga we mulugunya simanya MTN is taking a lion share from your Colaback Tunes bro. Colaback Tunes tezitandise leero. Era bulijjo okolagana bulungi ne MTN. Okubalwa ine nyimbe nnungi ezakabi malamu nalonda ne mala mpalavu nendala nyingi. Tuwa complaininganga. Wezule leero kkirize nti wagwa. Palaso kkiriza kusawa zino siro ogenda okulanda MTN mbi. In fact MTN I am kindly requesting you to scrap off all Palaso's songs muzijjeyo. MTN mbasaba video ene batukeko. Colaback Tunes Palaso muzijjeyo because Palaso is not bigger than MTN. You scrap off all his songs from your Colaback Tunes. Tulawo MTN tesigale onga era yakabinga ya amani. Togenda kumanyire MTN kwa yimbi beberedde we Uganda. Yitero communication company olwalere singo kwa sponsorships. Abayimbi be Uganda bonna ekyo munjulire. Kati golo kuba wagwa tochaina bagizi basasula sente eza Colaback Tunes zo tochaina numbers. In fact kirala kankusomese kino kitegere bwana Palaso MTN teka it is not mandatory to every artist that they should submit their songs to MTN. It is not a mandate. Sichabuwaze Palaso tobanga fala MTN teina bweka kakujitwalira nyimba zayo ere MTN ina police tiwebaga egenda kuwa sponsorship considering muntu alina Colaback Tunes nabo icho kimu babira ne budget za sponsorships zino bine bintu biba bya mwaka ahead Palaso manyiri ne bintu bimanyi we wawanguliranga awards MTN ngati wayombanga banga walina hit songs bro kola nnyo siri abakazi bakadde kola nnyo siri akuvimbe site ne weight omunene nga toli munene kola nnyo bro usegede Palaso concert yekutudde mu bulago yo nekuwe kuleze bichawe cyanga togenda forcing MTN kuwa sponsorship. In fact buli promoter na buli muyimbi yali agadde MTN buli omu yegombe MTN okumuwa sponsorship ku nsi kuno mu Uganda eno jola kati wale MTN boba toyina kiprovinga we MTN kuwa sponsorship tokayana kubanga tekaka muntu kubera na Colaback Tunes ze Palaso just wetereze genda wegayire kama Ivan wamukola bubi nnyo yakuteka mu sente ze nyingi nnyo no mwefulira ngo kubye hit song ne wefula manager wa manager wo kati kama Ivan yakola bwati yakusiba tolida mukufuna hit city zena genda ne mwegayirira kubanga wanzitira sente nyingi nnyo yali nange yali yanyigira nga amani zena linkuwaga na kusanga busanzi byo nange ngude mu industry eno kati va ko MTN toda mugisinikira ko binnyo fe MTN yetuwereza yetukolera yetuyambako network yo yeri first one Uganda isegedde bikola Colaback Tunes zo babigobe bijeyo bakola video nga babijeyo togenda baka kakuwa sponsorship nga toli worth sponsorship yawe ekyo kubira mulundi ogwasembayo ne sponsorship je wafuna yali bala mga yakuyandiko gifuna te yali gwe tolina capacity convincing company nga MTN kuwa sponsorship wakati ate wagwako ekyo kubiri oyombera bwerere oli violent zino company nga MTN corporate companies teza associating na bantu nga gwe olumbye broad daylight ewa alien skin otemye motoka zona namajambi ya nensululu kati ngoloza ntye MTN genda kuwa sponsorship ola nafa abayomba obuyombi tebatuwa fe tuyomba buyombi wano nga tetukubye muntu nemwe family eri characterized by violence muganda wo muntu amuyambi amukoledde concert amukubye empya amukudda amannyo yazijama amannyo kati muli mkuyombese MTN oli violent ensi yo nekimanyi broad daylight in fact Palaso nebe watadde bona ku kipande nti ba sponsor bo wabesibyeko kwesibi teri muntu ayinza kuwa sponsorship nkolayire bigambo bino a broad daylight incident you attack your fellow artist's home makaga limu abana galimo omukyala naba ne muzadde we alien skin no temateme motoka nebijambya nensu oluzensi alite kulaba katugolinda nga 17 concert ojajiulira ze weni wane city ate nakweteka tekera donno nyanga nonsalako olitegera nti obongo mbuyuwa ewamwe se wale mitiyana kyobumanya nze nkulinze manyi muganda munyo obuntu ntobo bwa mwobo ne modene musirika ebinyo ne mwewaga nkulinze Palaso kumanyi kubanga kati ononya masanyazi ga concert gwaki okweba kenembwa walengo amasanyazi ga concert bakoze nze nkulinze. Nobody or enough 48 hours to come out and apologize publicly. I'm going to take legal action, both civil and criminal. There is penalties for the things you've said if you don't have evidence to back them up. But when evidence never told that you never bato ina vayo mango bintu byenjogera bya magezi biraga ndi muntu ategeera amanyi bana abantu babasirwaza ba mixingira mwabo mama tebamanye nze linnya lyange libampitanga buuza abamanyi bampitanga dirty genius nendi dirty genius nezinga bwe ntambulanga kamese
mala kwasa amana omanya nti wedde olina mpologoma. Bagamba walk like a mouse, strike like a lion. Ntambula ndi mugonvu. Na mu Uganda buli mugonvu bamuyita musiro yo fala. Omala kuleta abogalo nembukwatirayo. Noga mukadde mwa tomanyi kya mukaddiya. Tomanyi kya mukaddiya. Nze kyali kyanzijja kukuba abantu. Nze nange mbyaka jange emitono nalwana nnyante. Naye kyanzijja kukuba abantu. Waliwo yali alowooza nti ansobola. Ng'alaba ndi mugonvu nannumba. Naye namukuba n'ebisenge ne biwaawala nange ne nkwata ku ttama ne ŋŋaana emukubye ennyo. Sigenda kuddamu bba kuba kambaleke. Naye nga yabinoonya. So nze bampita enter at your own risk. Gwe jangu ng'ojja bisobola. Kyenkulaga oyinza okulowooza nti kyolaba kyendi. Naye olaba kyenkulaze. Tomanyi. Ekyo Omuganda kyayita olumanyi. Olumanyo. Tukwasembwa mmanyo. Oba tomanyire weeweta mpisi kundi. Olwokuba olaba erina kundi kweriri n'oweeweta. Jakwata ku kundi ly'empisi onoomanya. Ekikutula omukira gw'ekikere. Nze siri joking subject. Sagala favor.